Kana amagezi njagala ngabawe. Bw'olaba nga ensonga za lubaale zikufuukidde ekizibu, nga lubaale akuluma, ne weegayirira ab'oluganda bonna. Ono yalokoka, oli yasiramuka, oli mukulisitaayo, ne bagaana okukwatizaako. Fukamiranga wansi, weegayirire bajjajjaabo bakukkirize otambuze oluwalo olulwo, kubanga lubaale lubimbi buli omu alimako wawe. Okay? Now, bw'ofunanga okukkirizibwa okuva mu bajjajjaabo, otambuzeeko ekitundu ekikyo. Kino ky'ogenda okukola. Omumwa guno ogulaba, oguzibanga olubeerera. Olunaku lw'ogamba nti enkeera lwe ŋŋenda okunoonya omuntu oba okufuna omuntu alintuusa ku muntu agenda okunnyamba okutereeza ensonga zange, tonyeganga ow'oluganda n'omu yadde mukwano gwo amanyi omu ku baganda bo. Okay? Osirikiranga ekyama kyo n'obeera wa mizi. Yenna lubaale gwali baayagadde akweyungeko mu kutandika oba gye biriggweera, ali mu lumakulu lwe era alimuleeta. Mujjukira teri muntu alema lubaale kusitula. Oba yasiramuka atya, oba yalokoka atya, oba ye bishop ku kituuti, ebyo lubaale tebimukwatako. Okay? Naye si buvunaanyizibwa abo nga bonna baagaana, jjajjaawo n'akukkiriza, ate n'oba nga buli ky'oloota ogenda obuulira buli omu, buli w'otuuka n'oyagala n'okubagamba, bannange naterera eno, mwandetse ne tugenda eno, osirikiranga ekyama kyo olubeerera. Naye bw'ogenda obuulira buli omu buli w'otuuse, mu abo jjajjaawo baba yalemesa okweyungako, mujje oggambira omuntu akukola ekintu akusibe. Ow'omusaayi gwa kukola mangu ekintu okusinga ow'ebbali. Ekintu ekirala kye ŋŋenda obbalabulamu kye kino. Weegenderezanga nnyo engeri gy'otuuse ekigambo ky'obujjajja mu matu g'abakadde bo. Bangi kummwe olw'embeera gye muyitamu embi, mugenda eri bazadde bammwe ne mukakabakake. Nze taata, nze mbonaabona, mwe temunfaako, nabagamba tukole lubaale. How sure are you nti bw'onaamukola ku makya olw'eggulo ng'otereera? Omuzadde asigala muzadde, gwe tomanyi kye yayitamu kyamutuusa ku ekyo. Kituufu lubaale atuluma, n'ogenda mbazadde ne bamwegaana, ffe bye tetubimanyi, tetubirabangako, naye nga ye yakuzaala naye, n'omubuuza kati wanzala otya naye? Okay? Tebasobola kukinnyonnyola. Naye tulekawo kiri kye bakugamba nti omukulembeze abamukulembeze aba n'obuyinza obw'enkizo ku ggwe, engeri gy'omuwalampamu ekyuke mukko ne mukwano gw'ono gwe muzannya naye, kubanga obuyinza tebwenkana. So mukadde waba musiraamu, kireete ng'ekiteeso. Mukadde waba mulokole, kireete ng'ekiteeso. Tokireetanga oda. Era musabe olukusa nti muzeeyi oba maama, bw'oba tosobodde nsaba onzikirize nze ngezeeko. Nange we naaba nkomye ndikubuulira nti nange nkoze eki. Kyayatula mu kamwa ko ekyo nti kale nkukkiriza, genda ogezeeko, ogw'omukisa gukumala n'oba takuwerekedde. Kati ne kino abazadde nammwe kanki babuulire. Omuntu anaalumya omuzadde ayitira mu mwana. Lubaale ono aluma abaana bammwe, mugomowooza tetwamulabako tetwamumanya, yabaleka n'abalinda abakwata awaluma. Kati abaana bammwe bye babagamba kituufu bya ddala era gyebiri. N'olwekyo abaana bammwe bwe bajjanga ne babubulira ebintu bino, mufengayo nnyo so si kubagamba saba saba saba. Faayo ng'omuzadde omanye, lubaale gwe saamanya namuzaalira ntya ku mwana.